Owaye onakule gulo na ulida abantu nga bakologota Lwasa mu Lwasa waji yaje omukyala. Ye Lwasa ma byaranzo fuluma wala mvubuka omutoro era abantu bagambye omutasigazza omvubuka ono ye yali kinyozi oba baba asala Lwasa enviri. If a serious cases tetujja kunyonyola nnyo wasangibwa. Mwana mulenzi ono yalabikiddeyo ku TVM nga akola interview nga nnyonnyola engeri Lwasa gye yafunamu omwana omuwala ono Angel. Olijja mwebuuza Angel baamuggyawa? Abata akimanyako Angel yaliko girlfriend wa Mr. Henry. Mr. Henry ye musajja oli yatwala mukyala wa Justin gyomuyita Prima Kadash. Kati Angel yali mwavuyavu nga tayenda mu kasente Prima ng'ayina ko Henry angenze nono omugaga olusaniya. Kati ono Lwasa yali agenze wa musajja we kumusala mbiri. N'ayagala okufuna ku kyokunywa. Mu kwagala okufuna ku kyokunywa, ekyokunywa kye yatumya Angel ye yakireeta. Emboozi abadde nti Angel yakolanga ku gundi eyo ku saluuni yawo nga y'omu ku bakola abantu fashion n'amasaji. Mamanyi abawala ababeera omwo nga basiimula ku bantu n'okubalongoosa amawanza kubanga basali bw'enviiri. Kati omukyala bw'agenda okweta ekyokunywa, Angel bw'akireeta, Lwasa yamukubako limu n'agamba alese ekyokunywa kino nga mwagadde. Kwe kutandikira awo munnange laavu ya Lwasa ne Angel teyava wala. Yava ku kyakunywa Angel kye yaleetera Lwasa ku saluuni Lwasa bwe yali asalira enviiri. Ebintu byalaavu bino tebinafumira. Tosobola kumanya mukazi gw'ogenda kuwasa oba agenda kuva. Asobola okuva mu bbaala, asobola okuva mu kyaki. Wonna awo omusanze kasulonga za akwagadde ne mutegeragane emitima ne gisimagana. Laavu awo wennyini etandikirawo, wonna we betandikira. Laavu teyinafumira. Era abawoto bateeka fomira mu laavu n'obukodyo obungi mu mukwano mu ending up nga laavu ebalemye. Kati omusajja Lwasa ne sente z'alina wandimusuubidde okufuna omukazi wa wandimusuubidde kujja mu sente nashira tonnawasigadde. Naye se omukazi Lwasa gw'alina Angel yagukwana kkafu w'asalira nviiri. Osaaga n'okusaaga n'ebintu bya laavu bino. Ku musente zonna z'alina nabintu bikyabeeramu. N'abakazi bonna bazasinkana ba desire bawininwaji ba rape ono n'abatanzi kiraso jidapa ya media nenda batanzi ya nyinyi Lwasa omufuna ya omeba government it's where he works atenga kituvu tuja alia wakulira ya musanga ku tavern kick. Tavern kick seyo yeli Masaka omchala odana n'abatanzi yali agenzo kukola interview nga bagula we bale ya tavern kicks so yala mu interview ku nsonga za wininwaji nendeza ya luzinda kwe yava n'amusimira ku interview wenyini navonga mwina mutano ze Lwasa n'omukuru n'abatanzira lavo yatandikira. Kati ngeyo no byatandikira ku mulimu gwe yali akolera koti ono yali TV presenter inu kuita vinga Lwasa kumbera kubigenda okubera ku tavern kick munanga tiji yasanga ne omwana omwana no Angel n'amusanga ku foke gwe yali atundira ebyokunywa n'okusala enviiri kinyozi n'asobola okubanga munanga mwe wangulira. Ebangi bamujereze ne bajereka ne Lwasa mbu lwaki yandiwasiza omukyala nga Angel namdola kafu akala isi jibabade. Nabade ndaba kuka video ka Lwasa nga ina wali na umchala Angel bali ebyennyanja oba Angel alisa kono. Ekisoka chabyo na mwabateko mkundi umulavu mwemule mwalavu. Nalai mumukuro kutambo umchala Lwasa kusene zaida Lwachi ya ndibada atuwa na umchala kafu akala isi ngako. Ekisoka chabyo na Lwasa ainobu sobozi wono utola Angel na wabayagande. Oba uwa, oba kuyasimari na una asolo mtu walawu. Oshitegede, ekyokubiri ebikubira kati Angel wanjawulo ku bakyala abalala. Kwe kubira nti Angel can accept okugenda Lwasa ujamututte ku byennyanja mu kabaawo. Ne bali engege yaabwe, ne bagiriisa engalo, ne badda. Ebyo bye bitwe byalema n'abatanzi okukola. Kati awo n'abatanzi atasobola kutuulawo. Kubanga n'abatanzi sikiraasi yaawo okusinziira we. Naye nga tekiteri kimugana kuba Lwasa sente aziina eza buli kika. N'abatanzi yaaga masilevu. N'abatanzi yada swatula na Lwasa ne batula ku kyennyanja ne bekola ne self video. Obwo kitegeera kati olabye ddala nga Lwasa yali yayogera ebigambo bye ng'akola interview n'agamba nti abaddeko n'emikwano mingi naye Angel abadde wanjawulo ng'asobola okumutegeera. Kati ezo zezimu ku sayinzi eziraga nti Angel ajja kutegeera Lwasa lwaki lawe badde nga bali ebyennyanja wabadde wa layisi nnyo nga wa bulijjo naye baabiririddewo. Ate mukazi n'atatya n'abeera proud of Lwasa ne be shooting nga ne video bino byalema n'abatanzi okukola.
kiregeza bwana mujja ajja kula kuya Samaria na jimwagala mutwale bwana mujja ajja mutola mu America mwe mulinde ebyo bigendo okuddako okusinga kulwachi mukoro kuto muzajja sede rwasa zaina kati abasajja no balaba bimuita bagaggawo kitufu wa bagagga nesenga bazina ne obulamu webera bwaveno zewe mbera nokumpye piwalo muzajja atunda okunyama ebaita sala wano sebe bango bumanyi nyama enyama ebali tegereke kebera kweto betu naye abasajja bapa nge mutokeze bei naji siba kukubo na avamu na emilia kumudala na agula salawatu wadi musubi do hugende mmele obe nyama okulia yomushira tunyobe yao na hii sebo ngaliku salawano kukubo abantu life wawela bava au ila wawela nga wawena sente nenga wami singa obula mba street katiruasu hugende nalia vyo kulia vye murungo ba nyama vye nyanja vye mkabao zisina kumzi njia uchie wadaya gana nzewa suwe manuwa.